Mu district ya Butaleja amagye ga UPDF gyegajaguliza olunaku lwa Tarehe 6 olw'omulundi ogwa 37. Olunaku luno olukuzibwa okujjukira olwanga mukaaga omwezi ogwokubiri omwaka ogw'1981 abaali abayekera ba NRA lwe balumba enkambi y'amagye y'e Kabamba mu district y'e Mubende ekyavirako olutalo lw'emyaka 5 e Luweero olwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni omukolo guno agwetabyeko era ng'omulumizi w'amagye ow'oku ntikko asoose kulambulanyiriza abakuumaddembe. Mu kwogera kwe Museveni atendereza omulimu ogukoleddwa amagye mu kukuuma eggwanga era n'ategeeza nga UPDF bwetajja kusaagisa abo bonna abaagala okutabangula eggwanga n'ensalo zaalyo. Uganda now is in peace from one corner to the other corner, and nobody will disturb our peace. We defended the peace of Uganda when we were much weaker. There is absolutely nobody who can disturb our peace. Ebikujjuko eby'omwaka guno era byetabiddwako abakuumaddembe okuva mu mawanga ag'omukago gwa East Africa okuli Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzania ne South Sudan. Museveni bano abatendereza era n'ategeeza ng'ekirooto kye ekyokulaba nga amawanga ga East Africa ne Africa okutwaliza wamu geegatta nti kinaatera okutuukirira. Africa was colonized because it was not united. I salute the leaders of East Africa. I salute the leaders of Africa. They are now all talking about the unity of East Africa and Africa. It is gratifying to note, Your Excellency, that the defense forces of the region have strived to identify with and participate in the EAC regional integration efforts. We wish to report that the strides made so far have benefited all the states in terms of building mutual trust, intelligence sharing, managing cross-border security challenges, combating transnational crime and terrorism. Ku byenkulaakulana Museveni ategeeza ng'ekitundu ekyobuvanjuba bwa Uganda bwe kigenda okufuuka eky'amakolero naddala nga gavumenti eyongera okubunyisa amasannyalaze wamu n'okuzimba enguudo. Therefore, Eastern Uganda and other parts of Uganda are going to get new factories. You can already see in Tororo we have new cement factories. Meritorious service or great responsibility in the military service. Ku mukolo gwe gumu waliwo abantu abaweereddwa emidaali egy'abazira omuli n'ekibinja ky'abantu 10 okuva mu ggwanga erya Mozambique. Museveni baagambye nti baamuyambako nnyo mu myaka egy'ensanvu ng'atandika olutalo olw'okununula eggwanga. Abalala baweereddwa emidaali mubaddemu n'omwogezi w'amagye Brigadier Richard Karemere. Oluvannyuma lw'amagye ga UPDF okuleeta emirembe mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo, omukulembeze w'eggwanga agamba nti ekira kituuse gavumenti ye okwenyigira mu nteekateeka ezijja abantu mu bwako olwo nno nabo basobole okweyagala. Herbert Ziwa, NTV, Butaleja District.